So, my name is Evie. At not Yamunon Yakomo specifically for makeup. I don't know the man Yagundia Peggy. I am not makeup now. It's Japan Yak just for makeup. Because I will not know Yazaruni Yabaguri for business purposes. Now, my name is Evie. They were auntie, they were daddy. Erere je myeze ebiri anti wangu ono omulala ansasulira naye mba wa anti esokoleke anti asasula bi asiyoli siyo ono omulala kati ono anti yali ono anti muganda dala wadadi kati ono anti omulala ono anti nga winagambye nti tata wange yamuyitanga muwala mu Luganda olutuufu alabika nze yayinanga okubi nze yalinga maama we bukojja ne buba bukojja bwe. She's just a good lady. Bwe musasura ekyonaaba osobodde omusasura oba mugenze ku mikolo ng'egyo gwokwa okutte omugole ne metroni yakwata ababuuza kati honest tutandika okukola we tutyo nga kyali kimukolera kuba buli alinga ku mukola ayagala omukolako namukolangako naye n'omutwalo gwo mu ngalo ku mikolo n'omutwalo gwo mu ngalo kati ababuuza abo bana abaana simanga abaddako simanga baganda b'omugole simanyanga baki oba yina emitwalo ngaana honest n'omugaazi zino sente zenkoze ye najjako ekumi n'aliteeka mu nsawo n'akuddiza n'akuwasa mekapu alimu sente abaana waki bafuubwabo mekapu alimu sente novayo naana naye ng'okoze omutwalo ku buli muntu naye ng'omukoze kikasige na lipstick ne ka foundation katinitini oyo n'agenda n'okola ku ala kuli kunsi buli omu ayagala okuba okunyirira togenda laba gundi ng'anyiridde ogambe ani era ani akoze omuwala ali wali ali mu kukola tyayina akolera meka nti mutwalo saimone weziba ttaano ku mukolo oba ogenda kukola sente kisoboka omuntu okujja nga tebamuwadde invite nagaba najja neye implanting anajja ne package ne makeup we n'agamba nze nkola makeup ku mukolo kisinzira ku mugole bw'aba akumanyi kwata osobola kuva gy'obudde n'ogenda ku mukolo gwa muntu era omugole ojjamuga nze ngenda kujja nkole makeup ye omugole aba no personal makeup artist we kati oba zze omunyonyodde gwe n'ogenda n'okola ebibyo ekisoke byetakuyinaako buzibu kikolo kyabyo naye ayagala abantu banyiririre ku mukolo gwe nimbeera ne honest ndowooza emyezi nga mukaaga ku musanvu nange njagala okukola ekyange okyagala kuokimanyi dadi asobola okunkolerayo no nkyagala nga ndaba honest afuna nnyo ate nga kyakola nsobola okukikola honest bamuwanga sente mmeka omugole wa kisinzira yeeramulanga omugole ye nga yeye ng'omugole so mugamba 2,500 nga toliiko metroni kati metroni naye naakola ki naamulamulira ezente oba 15 oba 2 kisinzira infact kiringa wonaatunda ensawo oba olugoyi nti wenzija ne nkubala abala nga ndaba gundi ona layika alina sente ngenda kukulamula kati w'okwatirayo nga nange nkutwalira awo we tukaana n'obageyininga wendaba nga otuuse ku limit ate gye sitasobola kukolerako nga nkugamba awo sikola ki situukawo sisukkawo kati waatyo honest eramulanga nga waakola ekirungi nga wa like wakulamulira n'ogenderayo oba kulamuliddaana n'omugamba ani n'asatu naye ng'ekituufu akolera 2,500 n'abasajja bakola mbasoma makeup yes ate abasajja be basinga ate era omukazi ayagala nnyo kuba oli ayinza okutuuka mu kifo n'agamba temulina musajja akola makeup kati gw'oba olinayo omusajja agomanyi ng'omugamba nina kasitoma jangu omukolereko ewange kakitegeeza nkuwadde omulimu olina okukola ki okunsasulako oba olina okumpaako z'ompadde so olabanga honest kyakola naawe okisobola nkisobola kati nange nnoonya edduuka lisooka libula mu kibuga nga nfuna wali omukwano gwangedadi awulira biwulire oba is in touch akimanyi kuba anti Julie ono yamugambanga
yamugamba nga nando no tutuusa wano muwala wafe nno wana watuuse kati nno wana akuguse nga kati anti Julie amanyina okumpita ku mikolo gy'ekika naŋŋamba nkulaako kati nga nja kukola ku anti Julie bamubuuza Julie ani akukozeeko tikawala kange kali wali eri kati natwala nga okuntwala kwegyo emikolo singa gundi agenda kuwasaasi nanga webityo webityo nga ŋŋenda ne mbakolako okujjako anti Julie nesente z'omungalo ngera mbakolako natuka nakiraba nti nkoze eki naye naŋŋamba make up on you have to be practicing ne woba omanyi n'otuula odigira ayinamu ka make up gundi mulayini oba muntu ujasu wabi akwekolako nyo muntu wa bintu bya bintu bintu ngambe classy things ye muntu ayagala ebintu nga everything is on point tegeza gwe just lifestyle ya fitting am life ye mu life ye yes ate n'ekirala ngenda nenyambibwako muganda wange Carol she's called Carol Nantongo omuyimbi ye anyamba kuko naye yalinga nnyo mu bintu ebyo bya make up n'enviiri yes naye anyongera okungurominga kati awo nintuuka ninzigumira nga nange ndi confident nti nsobola okukola ekintu ekyange onoonyeza edduuka libuze nina mukwano gwange bamuyita Farida nga ayina botiiki mu Kampala omu namugamba omanyi olaba otya botiiki eno nze wenteekamu ka make up ka section kayinga ngamba nno botiiki ntono wabula sobola okuyigiriza eki engoye n'oteekamu engoye naye make up agenda kufunza edduuka nga ngamba yeki ekiganyi kanteekemu engoye nga wenoonya ki nga wenoonya edduuka lya make up nga nteekamu ngoye ntandika kukola mu ngoye nkola mu ngoye olokapita okozesa wajja mu make up nsabyeyo muzeeyi talaba nga atagala namunnyonnyola ninsuubira nti akitegedde kuba natuka nemugamba wenfuna experience nayo eyeki eyengoye kitegeeza wande ngenda teekawo edduuka nditeekemu engoye zange nditeekemu ne make up nemuga kati omuzeeyi ogenda kuba oŋŋamba kitaŋŋamba tewali nemuga kati n'engoye kaneekoneyo yantegeera nemuga kati tukoona engoye naŋŋamba kalina mpakapi nesuka netuteekamu engoye netukola mu ngoye engoye ng'ate engoye z'omukadi omu kuba twali tukolera mukadi engoye z'omukadi omu zifuna mwana kajja kano oba mini price awo yes awo Farida mwe yayina edduuka engoye z'omukajja nga zikola tugenda ne tusuubula endibota ya 5,000 emugijjamu akakadde kamu 3,200 kambuuze nga musuubuza busuubuza mmwe ogenda n'osuubula mu bino oba mu kikuubu n'ojja n'osala endibota yo gwe n'oteekamu engoye zo gwe n'otunda oba otunze ebiri ebiri oba 1,000 oba 3,000 ogenda okumalako okubala kagundiwo nga osuubula budi ogenda onono endibota oluvannyuma lwa nnaku 3 oba nnaku 4 kyokamanga endibota sogisuubula n'ogikuba ennaku 3 mukajja abaana abo bakula kinyinza okugamba sayini kuba engoye zaabwe za layisi n'ate zitambula nnyo kati empale bagitunda 200,000 si ate engoye nkadde si zezino ez'omukipya yes tukola engoye zitukolera tubeerawo ne Farida tuka mugambo omanyi nze kati njagala kukola botiiki nga mulimu eki kati mbuuza bino byonna obibala mwoga aweramu oba tukawutusibudde n'omugamba nti kati njagala kukola kyange taata gyali kubeera ne muzeeyi yalinga omuntu taata njagala kino olinawo mmeka nti ninawo kangeze njagala ekintu kya bukadde 2 ninawo 5 kuloweza akakadde nange nja kuwa akakadde kati kwegamba si muntu kwogenda ogenda omugambe nti njagala kino just out of the black ate sente akole ki akuwe nedda era nekya make up okusooka omugamba nti kati kangende mu ngoye nayo nfuneyo idea ndyoke nkole ekyange yanga yasooka kulaba nti make up ono gwabadde gwaŋŋamba gwabadde ayiga amuyize idea agijjayo alyoka ŋŋambe n'eyengoye agenda agijjayo kwe kulaba bino byenzize nga nkola ebya anti Julie emikolo gye tubaddengako bamunyonyola nti ye yakola ne guno omukolo ye yakola ne kuono gundi n'agamba ye kakati obadde ogamba otya kiteese nti kati mbadde nsaba ngendeko ne mungoye nfuneyo idea naŋŋamba kati tukole ekyo ogenze mungoye omaliriza kati owuli oyagala kukola kati mpya njagala kukola dduuka lyange
No, ni duka ndi teke kawente. Kampala nonyeza mu duka. Kisoka gabeyu, kwe duka ya mtuwalu chinana. Kampala. Akatana, kalinga akatana. Togena sura teka mungoye, togena teka muna makeup. Kune duka ya kawente. Yali kumpi newaka. Elewa aunti. Yali kumpi yao. Nanti anika kula makeup wangina. Ngera omanye ebintu ebitali ebyomukibuga si ebimu ebyawo n'ebyokukyalo ngera bajja engoye naye era nga siki nga si nnyo n'embeerawo edduuka yange ne ndibeeramu nga likola terikola nnyo kiri awo kibuminga nga mu ttawuni we twali naye ngaera mmanya sigenda kugula mmere sigenda kukozesa transport ntambulawo wali na wali nga ekyemisana we kituuka nga anti afumba emmere agisibamu agiteeka mu tiffini agamba omwana amutwali kwe gamba nga nemba sikoze tikigenda kukola ki kunsala nnyo azanzijayo asan producing a ring ya so kati yaawo tuwatu wa involving ogamba nti kati ayobye emikolo because ekikujja ewa oliyani oasis ewa honest honesty kubeera ng'osobola okukola emikolo tuwafuna kuona kizakola mikolo anti wange muntu nnyo wa mikolo no anti duty era ffe mu famire eyaffe oyina omukolo oyina simanyanga kakolokolo konna asooka kwasa Juli oba omaze kati Juli nze yamanyanga nti nkola makeup ngera mukwano gwe simanyanga mu biki biki Juli ninayo omukolo nti ninayo wa makeup toleto wa makeup ngera gamba leero edduuka lisibojje Je suis un peu plus de temps. Karekisemo official consultant no interview kuvaje twatandikira ikutambulira bulungi subscribing akumukutu okusoba kubanga ati omanya byoyinza okubanga wetaka okubanga omanyi muzanyi wa filimu yenna gwowuliranga wanetaza okubanga omanya ebimukwatako okusoba kubanga tokuterawo erinnya lye ayinza obatava mu Romantic Entertainment yokka weno project yake ebisibwa twagambye katusoke tubakube mwongere okubanga tumubategeere mubawagidde nnyo soap yamaanyi nnyo batuwagadde netugamba katusoke tumalize project yake ebisibuka eno I think we have to make up. Weetaaga kampani egenda okuinstallingira solar ere nga yeesigika ale ku ssente entono kyemmanyi abantu abasinga mulina ebizibu sente olumu batuzirina kuli mu covid naye ate ngawandyetaza okuba nga ate osanyusa bazadde bowetaza okuba nga atosanyusa abantu bo so kampani ya solar eyeesigika njikulagira kibeera wansi ojja kuba nga olaba enamba z'essimu yaawo osobola okuba nga ate obakontaktira ojja kuba nga weefunira solar ennungi solar system ennungi security camera system ennungi ebintu byonna ebya security byonna bikolako abanoonyi ekaate nga nkakasa nti si bafere si bayaaye ennaku zino tuddabo checkinga nnyo bye tulanga lwa nsonga ntwagala nnyo okubaliwenga ssente zammwe so abo nkakasa nti besimbu ojja kuba nga ate obanoonya ku namba zibaku screen yaawo oyongere okuba nga ate obafuna now tugenda genda mu mbozi yo eya movie yes wali muzanyi wa film nga sinagenda mu mbozi ya movie ngenda kwerabira taata amala addamu awasa waddamu n'awasa walinemyaka nali mukulu something like
17 years. Yaino kugamba mchala we go yali afunye omupya. Era yatandikira ku biri. Yamugamba nti munnangi. Kino na kino ne kino na kino kyakola ki? Kyatuukawo ne kituuka okukakibwa okwawukana nange. Nooli. Kati ndowooza nze muntegeera yange yali amugamba akole ki? Amanye nti oli maybe ekyamuviirako okugenda. Kyali namunnyonnyolamu ensonga. So nagenda okujja ng'omukyala muntu mulamu nga mulungi nga talina buzibu. Yes. Oyingira otya movies? Romantic oba wonna okuzanya yona film industry oyingira otya? Okay. Nga we nkugambye nti nalinamu kali eri aka drama okuva since childhood. Kati we nafuna omukisa ogujoyininga. Nikwesa omukisa ne njoyininga Romantic Entertainment. Yes. Ngambentya muganda wange yanyambako Karo. Shock me a lot. Nandage kubo nantute mu auditions. Is aromatic? Yes. Mwami media nkozese yali yazinkozesa. Before katona agenda mu auditions. Kiki ekikubagirwa n'ogamba nti njagala kugenda mu movies olwedde omazeo business maze gisettinga up ate oliawo nti olina byolatinga budde wali olina bungi nga obeyanye mu dduuka omwo engeri ekintu kino gye nali nkyagala okuva wansi kati ate ngaekisinga okunnemesa ekyannemesa lino lyona lyona ebbanga obutajoyininga nga ngamba webana ngamba nyambala obulungi nakola ntya webana ngamba ngende nkola akaviri we kati nakola ntya kuba sente sikola ki sizirina kati n'olwekyo nasalawo nsooke nkole nsooke nfunemu nga director newagamba nti nkwagazayo akagoye we kati nga ogenda kudduka okakole ki okafune okaleeti. Engoye nungi bibiri nungi badde abantu batera okwagala okuyingira profession yagamba nti awina yingira eri bafilimu sita babambaza bikola batya obijjawo ebyo nayina olwedde omuntu ali mu industry nga wenkugambye era yandaga paka nakati era ntera omukene mugaa kale wano fine gw'oli mu music nze ndi mu filimu naye wano wagwokiwa kikola otya nakuyisaamu nagamba nti kakati mu industry kola kino na kino na kino kino kijja kuyisaawo kino kireke. Yes. So olwo zemu aromatic bakuyisiza nkola auditions. Amaudition gwakola biki? Nakaaba omukyala bamuyita Jamila Kalungi yali ne mwami Medi nangamba geza obadde mu town oba obadde ku mulimu gw'okolera ne bakubikira ne bagamba nti omwana wo gwe walese ewaka nga mulwadde afudde tuwe reaction eyo tuwe gwe w'oba ng'ozannya omuntu oyo yandibadde atya yandikikoze atya nga bakwadde amawulire ago oyina omwana afudde wamulese mulamu. So I had to act nina omwana afudde expression eyo feeling eyo like kyofulumya at that moment that's what I did. Okay. Yeah, so Jamila was like that's good kankweya akalala kamu ngamba olaba omwami oyo nga mwami Medi olaba omwami oyo bawo mukoze emikolo mutegese buli kimu kigenda kugwa waita wabulayo wiiki emu emikolo mugiguse giggwe buli kimu akwekyangiddeko akugambye yeeta kyakwagala mwegayirire sayi mwetebereza fiye eyo olwedde gw'osaba kati jjukira nze nali ndi ku auditions olwedde gwe bampadde okusaba mutya yasala nawo obozi oba nkugoba oba sigoba omumanyi olwedde munene otidde okutya okwo naye nga wemanyi nti ekintu nali nkyagala nasalawo ngume era nemwetondera nemwegayira naye mukama nannyamba manyi w'ozannya nga ne gw'ozannya naye akuwa enzannya kyanguwa yannyamba naye nampa enzannya nensobola okukola ki okuzannya.
So, utegera dinti bala yukawa inzo kweta aga. Actually, nze nagendo vama audition zinga mani. Kwa Jamila Adamu na mtana ngamba, you've been so good, just wait for my call. Over just wait for any call. Kukama zina gendo vama audition zinga, chigendo vama mkulachi. Nchimanyo, cause maybe she was yasanyo kwa kuchinali, china producing, maybe ya ita chinsuvi damu. Yes. So, so far mu aromatic wakola projects ni? Nakola project inga tano. Wakola project chine chinesi? Nakola eno jetuma nyife na kebisebuka. Nakola project wajita Time Up. Nakola project wajita Amira. Nakola project project so twajikole that ma kuruna gardens ngira bide kali kambuze ah osalawo kuyingira movies I guess wali already 18 yeah inga still osha sobola okwebuza ne kumuze yes nze ya maya ndogena kuyingira films yes reaction yali yes. Actually nayogera ne muze yo mukazi before nga sina gamba muze yo nimunyonyola mna ngamba nandaga ntachina ako buzibu nchala yes nandaga nti atali anti muzei nandaga nti atena abantu benjagala okuyingira mna bakola ki abaagala nangamba kati ogenda gamba muzei musajja kati nga mutya nange kinakula na mtumiza kalu nimugamba genda mpitirira yo koko omugambi oyagenda noza mukazi watunafu ningeri jachi mbamba na mugamba muzei nagamba sina buzibu kasta tande tira mawudi denti ate yabadde kino ate yakodde kino ate kino ate kino nedda nagamba bula kyo kye sitagenda kola asitana mu entandikwa kati kya film kibuke bana amusaba kibambaye nzo musabira oleta kamera kye bana amusaba akije muki mu business je namu akitegeza kati we bitu usabere muntu mukuru akwasaganye mirimu je jonna manyenti wano wenzi jawe nali awe nyongwa wagwa tadda nze namu anakolaji namala so kambuze ya mwezo project chiba deko ku TV kuleka ake mse ukeri online ngebade like ku TV oba airing oba ku YouTube inako jiba airing kebise buka yebade sose waka project chiba soko kula lako Time Up bagula CD oba in fact nazibaguza kubanze kenyini nze yali azikunda mkama wange ya mpa film nengenda mnembaga buli ayagala okunda bako ugenda gula buli ayagala nenjibaguza nenjibawa comments za izali zeche moro ate mu film character chidi wazanyi nali student kusomero na yenga nga techi sukane kuchanora kuwa nali sisabiliza na ya atenga ni nabasajja ni nono noli katika angeze kali character Shamira nga ye yori mutai mwapu ila nazanyi la daranga Viola nga gaura ba Shamira nga ateye Viola ili ate Viola ye achigatanga kunga nebale kichara za akulachi abagatako abaseducinga abela mklasi yeta soma abela yeba se wabamuzu kusoku okumeibi okugivinga out answer abela off topic so yari project ya so yes. Buzibu chwa wangu chwa wali mprojekte yonga ojikola kwa yes wali wakoze audition zozi isemu ate la ya projekte ya soka tinatuka kwa wala wali wa party ili mutai mwako yo kuseducing a lecturer I had to do a lot lecturer ya niyawo yali isingo magrant ya zanyanga roman mkevi sebuka ntali mu office genda ku table kati ne kansumira script ningane kino ngenda sobolo kikola mze ya nakira batya genda ku table we mole ewe kwa tidide ne ngamba ha doctor na ngamba kale action nisoka ne mutwe ne mganda yesta na ngamba no bine ebintu byangu nnyo fulumya abasigadde tukole na ngamba kale ate we tunabera ku stage ona chikoloti na ngamba so we gather up yourself ukole ninkola nimara bulunje chikola nihinanga mutima ngamba mzee anaachira batya bahe mzee kapati kana agenda kala batya yanzi walira nyo party iyo mzee alaba time na time wa filimu iyo nayo na mzee omsaje saji presentinga chimanyia jinonye iyo
mubina juguza nti mwana mwana wazanya nti mleta ndabeko bandu bato bangi ne bangamba no munange yajirabye naye saji muwaye naye mze yomkazi yagamba kale je bali abana ngabana nti basasulira sente za fene badda mukole ebintu ngabi yes je bali abana ngabana ne muzina muteka mu sente za bulana dda mukwesiri waza katira bang ngagwe wazanya yete yandaga nti gwachi koza bulana ndaga nti mzee ari mzee we arabati ya government yarabye ndai nakaye nti mzee mtu msiri same ko era nokugamba ekintu kyokoze amara omara munyigiriza nnyo dwa dilo ali watu wafuna ko di ku comment ya mzee about kuzanya film nifuni dem kevisebuka ya gamba ndozali ayita ayita nagwa kubukedde tu kevisebuka kweli kati nangana kyananga kuzanya nebya ddala konze nti yani agandi ti ambadde wano ku TV ne nkulaba mwana tomanyi okuzanya mugawe bali kusima mzee nti enja kuwerezayo enkye ekirabo nali ndyawe nkeera ku mobile money nga kulika akazeeko nti munaye we bali kuzanya bulungi sigeza yasanyuka yasanyuka reaction yandaga nti he's happy okay. Anyway, ibanga ni mazo kuzanya kebu sebuka, at least kanari ku TV. Nora ngo muntu mzanyi wa film. Evayora ngo mzanyi wa film, not Nora. Olaba, vati shop we ugumi ya genda kwa online, chechi chuse mungu. A lot. Saimo nze muntu wa vela okusimu yange. Kani na kutela kwa akasendi, wevale kuzanya bulungi. Wevale kuzanya karakta bulungi. Nde sayibu ne mba kati saa zina tuli mu mugalo. Yesu akubira uni mwanja. Nina team violators bana ibanjagala nnyo. No beerawo ne bakukebera konti kinta ate siri bulungi ndi mulwadde ogenda okubeerawo. Besonzeemu oli ne bakugamba tukufunda emitwalo ataano gagano nora. Tolwalireyo tofa bulwadde nga tetumanyi. Yes, so banjagala nnyo, nfunye abantu bangi from outside the country. Oli nakubira ku checkingako omulanaga naye gomba bwegombi nti mbadde njagala nkulabeko naye ate nga nzani gwe begomba okulaba just project yemuka nga meje balabye yenfudde kino kyendi saawa zino karakta ye yamukebisebuka olabikanga banjirirya omuwalo omwangu n'omusajja gwawe akalabwekatyako abusaadi bakutawanya nyo olabikanga akawala omuntu kasula okwangu okwanguira okusakutu n'atwala ate munange munaye batujajinganya according to our characters oli akutuya n'agamba ndoza kuba waliwo neyoyagala tofaayo nze buli kimu ngenda kikuwanga nga wokyagala nja kuwa sente nja kuwa ebyokulya nemugamba munange oli ye Nora nze nze Viola nze ndi wanjawulo ku Nora natutu mayo tatu ndo maliriza nao tugenda kwogerako hardest encounter you are your friend you are male fan guys binge buli omwa kubira waliwa actually kati ngonyiza nogoberera comment zineno zetu zetu so ezigenda ezibera kwa bwe bateka film ku YouTube waliwo comments katoge nogena mu comments mulimu e lot walione wotu kanogamba mukama obanzireke oba munno nakubira kanjeze jamila nakubira nagamba Viola comment ero zirekeze jja kulumya omuntu ojja ku zijja so barwa sokaya nazira banala kat in case ayewe nzanya ekintu lemanya ndi kino kinzo okumvumya sisoma comment kati bano bameo fans okusimba oli ayinza okujja alo nakubira ninamu abiri gange solo ku eh osobola mwangu ize nsonga yes so challenges nyingi binji buli omwa aine ngeri gyakola ki gyakutwala mu according ku ngeri gyakula gyalaba mu character okay yeah wera bawa okuva kati ono wo mkemse olaba kwano wendi ndi kino kyendi Simon sobola n'okutula wanini wano nawe nenyumyamu nawe katoro wenkola projecting azilinganya zonani zikolanga kebisebuka newe ziba bbiri
nezega takewi seboka. La vida dalanga ndi wala nyo. Nyo. Wali ngo ini la mubi wala di muza nchi kwa liotu ya kukama tindega la kore ya Kongo. Actually yali Diana. Diana na batanzi. Ni mwami Ahmed Lubowa. Those two. Mukarakta zoza nyeko, chicho ule tu wanyaka ndo kuzanya. Mukarakta zenza nyeko, like. I want to go to Uganda. Zendo woza tuwelo woza ku ngambentia abasinga mu industry ate era izazimu kunsongarachi na londa romantic nga sina genda wala labantu abasinga bero woza kuboka ate nga nzimbadde nsuubira ti okukuza ekintu fena tuandie kutte tutya tuandie kutenga kitole na yuri agamba zabai la wenzo sechila bawa na maromatiki nti director agenda gamba nedda sigenda kuzi saa kangezani sigenda kuzi saa ono mneni njaga landete yone kunoro ulio mutakule chivairo ulio mutaji akule aji akule kwa wano na hata chitali mugundi ndala chitali mubantu balala ulawe mizanyo jaba ntuwa wasinga ngulawa face yemu muno mu Uganda tuina mu ebibina binji. Na hini nesonga zangirachi na gamba kanyingira romantic. Mwafuna na mkisanoi. Atene mfuna mkisani nyingira, atene mfuna mkisani nzanya. Gusa imo inzo kuloza, inzo kuwebu za nakamaya romantic bangachi. Kwa mwaka gumu. Mwaka gumu. Atenga ne training bako zechi. Baji, ene wanyenda kula miaka yibidi. Na hii right now, mbala gumu kwa tijina kone yibidi. Kali ngambe gumu ni miezi jijo. Baku wade training, ukwe mkuse. Ozanye kati project yeliye mufina je tumanyi kebisebuka naye ate wenta denda bawo naye ate banji nola bomuzanyo mingi genda bajesa so akumenya ati jijino no tuka nola banga nokubowa bibowa osanga singa fenna tuba akunga omwami ono nanyini kibina kino omwami Ahmed osanga fenna singa twakula kulana ne olw'okuba nti tukyalimu maybe obusosoze tukyalimu okweyagaliza feka that's why industry naddala film industry ekyali wansi nga tumaliriza mwana amala okusoma n'afuna omulimu amala okukola senta afumbirwa gulira kituufu ekyo kyoyogedde Saimo kakati oli kabine byeru baga tugende babikube nedda by the way jali anytime tubikola mubikola yes kasera konna ara singo kubange waka bayo tabana tandika ku manja oba haiki yeye kusonyisa noza bamanyi ndi muto atane kirala mama wange alaba nti ndi muto ate engeri gye ndi baby girl nzekka nze mukulu ate nze muwala nzekka kusaidi ya mami kala nga nkwa tino kuba nge ade wadde mu ngero nakuya kusimanga mwana wane iba yafumbiddwa ne ngamba wadde tali nyega nga nako kubaye mzee itala sisuli yanga asobola kutandika ati naye era ne mzee mukyala oyo tewali nno tewali na njagala nkere ku machamba kwe surprise era bagambe nti ono gwe tutabanjangako gwe tutagambanganako olaba kikozi sawa yonna believe in marriage I do abagamba olimu bagamba nti kasukemboleri nyafumbirwe osobola bikola byonna actually ebintu bino bizibu ebiseera ebisinga omuntu asobola agatta marriage na filimu ebiseera ebisinga wobanga nga naddala okula nga okula bukuzi kuba ogenda mugamba ngenda ku shooting ngenda malayo omwezi gwange gumu olowooza gw'oba omusajja oyinza kulowooza ki
Omwezi gumu ng'oli mufumbo. Waliwo abatalina obwongo. Waliwo abatalina obwongo. Naye nga nze ku lwange mbadde nkyayagala. Kwa omuntu wakusanga ng'oyedde sayimu osituse aba talina kyagamba. Nze aba alina okubaako kye nkugamba. Bw'oba olaba nga kikuyitiriddeko ng'enze mbaddeyo omwezi, nfulumya ennyumba yange wembanga we ndiyiri nagizimba. Ogenda kungamba ki? Nfulumya nyingire eyange. Naye nga nja kufumba gimufumbi. Kale gona bwana. Wasara okyosoro gakola mu ido gana buganya cha ino gali ya kusembere. Ah, ibiga bebe sembere gara. Banangi. Ah. Mbeke abana tweyanziza, tweyanzege. Mubali kwagala romantic. Mubali kwagala Nasuna Viola oba Nora. Mubali kuwagira director wange. Baina omwami oyo mwagala nnyo Simon. Awo naga director wa kamera jesiyo. Kero inapogera kwagala director wa kamera. No. Nedda. Baina osobola okuba omukozi ewantu nengo gambe kisajja ekyo kyantama. Nga buli bubo mukama wo wajja wennyamira n'ogamba baka kyanoonya eki. Bambi ekitali ku medi. Mwami Ahmed Lubowa. Mwebaza. Era mwagala nyo. Thank you so much. Muganda wange Karo Nantongo. Bale Karo mbereddewo neyanziza muganda wange. Thank you so much. Ne bafaani bange banange. Mbagala nyo. Likes, views is a young. Ah, banange Nasuna Viola. Buli wamu. Instagram, Facebook, no. Buli wamu TikTok, everywhere. Bisigala limu Nasuna Viola. Kali, tse mo fisha wewe kwanga teo labi interview eno. Anzamo kwanga mcheke za antikuweta da solace eno. Ha, saimo. Inako nalese waka inzo kunzita. Maria, nkwa gala nyo, kutumideko nyo mkwano. Sina sabi, all of you. Na hude, kumide interview kwa. Ainzo kunzita. Mana imba gala nyo. Thank you so much. Kali, interview, mbani kumantis, wakota da solar eno. Baku installing the solar zo. Wansa, akapanda kukola. Abanonye ko, osolo kulanga te ozefu nina. Kakasa, osolo kubanga uchikola ange chila kucha Christmas. Chia osolo kubanga te uwabaza ndevo. Osolo kubanga kukola chila kucha anniversary ene jebo celebrating. Kwa wa solar. Kale, sina banga suka wanumbele mtumera.